business zonna mu nsi ziyimirira ku mpagi eza business 5. Empagi eze5 tulinamu empagi eya strategy. Empagi eya strategy. Strategy kwe kubeera nga obwongo obulowoleza business. Usually obwongo obulowoleza business mwe muli gwe nannyini business n'abantu abayinza okubeera oba ba business partner abo oba abantu b'okozeseza n'obateeka ku management level. Naye strategy pillar yerowoleza business. Strategy kyeki? Strategy kwe kubeera nga tupulaninga okuva ku point A tugende ku point C. Tuve ku point C tugende ku point D. Strategy kwe kulowoleza. Kati business yonna erina okuba n'abagirowoleza. Kasita business tebeera n'abagirowoleza eba tejja kgenda maaso